General Aronda Nyakairima y'omu ku baalondebwa Pulezidenti Museveni mu nkyukakyuka z'akola ebbanga ttono eriyise. Ono yaggibwa ku buduumizi bw'amagye n'afuulibwa minisita avunaanyizibwa ku nsonga ez'omunda. Nga bwe kali akalombolombo, abalina okakasibwa akakiiko ka Palamenti akakola ku nsonga z'abantu, Pulezidenti Museveni b'aba alonze. Wakyaliwo enkalu ku nsonga z'Aronda, ng'abaka bagamba nti alina okuva mu magye okufuuka minisita. Olwaleero, Aronda akomye mu kakiiko kano era nga atuuse ku Palamenti ku 6:45. Ono akulungudde essaawa 2:00 mu kakiiko ng'abuuzi bakana 4 bwekwatagana n'ekyokulekulira amagye. Oluvannyuma ku 6:45 afumye akakiiko kano. Atuukidde ku bannamawulire ababadde bamulinze edda nga baagala banyonyole bwe gubadde. I have interacted with them. I have answered questions, and the responsibility of communicating the outcome lies with the committee and the parliament. I thank you very much for being here to wait for me. I thank you very much. Bino byabagambye tubyamalidde era ne mulemerako ng'enjogera ennaku zino bweri. I've finished. The responsibility of communicating lies with the committee. Ombaka walubaga South, John Kennedy Luchams, omu kubadde mu kakiiko kano ng'abatunuulizi, atubulidde nti ensonga ya Aronda ekyagulumbya ababaka n'okutuusa kati. Tuwadde omukisa era kibadde kirungi nnyo bannaffe abali mu kakiiko ako okuwulizaganya ne bannaabwe. Ffenna tuyize ebintu bingi, nabo bayize ebintu bingi ebikwata ku constitution yaffe ey'eggwanga. Article 205 2005 yeekulaga nti omuntu bw'abeera minisita mu gavumenti ayitibwa political leader. Kakati Aronda bw'afuuka political leader ng'afuuse minisita, aba takyasobola ate kusigala nga serving officer mu magye g'eggwanga. Mubala bagambibwa okuba nga bayisiddwa mu kakiiko kano olwaleero mwe muli Maria Mwangadya, ng'ono yalondebwa okumyuka kalisoliso wa gavumenti. Kyokulwanyisa efuga bbi n'obuli bw'enguzi si mulimu gwa kalisoliso yekka, naye ffenna tulina okukolera wamu. Tutegeezeddwa nti ababaka nakati bakyakubaganya ebirowoozo ku nsonga ya Aronda era nga kigambibwa nti wano baliko ne bannamateeka bye bayise bongere okubawabula.